I'll be fine, pola mpola. Message za mwenzi dawe ziba denye njinyo. Thank you so much. Na mwaina negativity za mwe. Ya, na mwenzi dawe. Na inja kalo mtu wabe ya anjo kerele uba anja jinge. Mama butufu, chaba wa. Bade nchaba gamba neba hanku vida. Ngamba nti, njagala omuntu abeeyo anjogerere oba omukyala oba omusajja naddala abakyala kubanga mumusinze okuba nga mukiteekamu amaanyi njagala oveeyo njogerere nga bukyanga obaawo wakafumbirwa omusajja omu kubanga wakazaalira omusajja omu munnange oli eyo ojajinga Sherry Sherry abaana be bonna bazadde musajja we ogwo omu kati ngiyo njajinga simanya byolugujja nasimanya byokulutya mwogera naye nga gukenyini naawe otulaga byoyagala tulabe totulaga ffe betwagala tulabe abangi mupostinze ku snapchat zammwe as I follow many people here and sig ma following amfika kawe ntira ma following ira manya gange gano naye si kirungi ndoza kujajinga muntu nga tomanyi lwaki and ekyewuunyisa nno abasinga okujajinga omusala ng'alina abaana nga bana nga buli mwana ne taata we okitegeera kati oba mmwe ate mukikola mutya nga buli mwana ne taata we kyembuuza gwe wali onyumirwa okusaasaanya abaana oba era kigenda kuba kitya abaana bo ba bakuze nga buli mwana ayina ewaabwe nti ono bwati ono muzungu ono nigeria ono muganda ono mutoro ono munyarwanda okitegedde so mulekera awo okujajinga because osobokuba nga ojajinga Sherry but Sherry ngaali okay buli ali yali mukuselebrate nga mukwano tolina kyoyinza kuselebrate nga because kino kibaddemu ebbanga ddene nnyo nisosaba kuvayo kwogera ddene nnyo so I'm used okitegeera dongo mukyala arwana oba alemerako olemerako n'ogezaako but olaba nga kigaanye kikuyingiramu ng'okitaa life moves on kitegedde naye mulekeraawo okuvaayo okwogerera abantu bwesimanya nze munaye gw'oleekaanira mbadde ku musajja omu bw'ati etata w'abaana bange okuba kuddamu kuzaala gwe ngenda okuzaalira okuba kutaddamu kuzaala bwe nti wenyenda okugira nga neepoyesa okitegeera naye ekyewunyisa omuntu obeera awo n'oyogerera omuntu naye nga nawe osasaanyiza abaana ate nga mbasajja bosasaanyirizaamu abaana tebalina kye bakuwa byonna gweweerabirira byonna gweoteekamu nga ne gw'olina kati otulaga byetwagala tulabe totulaga ffe byetwagala tulabe okitegedde so sometimes oba ng'ojajinga omuntu weetegereza nze I'm happy tewali kigenda kunvaako mukwano I'm moving buli kyennina kyange tewali musajja kyagenda kera kuba kyakuba nti kino ekintu kyange kimpe mu bangi tewali kigenda kukyuka ku Sherry nga bwe mbadde bwe ngenda okuba kuba bwe mbadde emyaka gyonna it's me it's my energy it's my everything buli byennina byange ate nga bingi bikyajja because ndi mukazi mukozi manyi okukola kyensinga okumanya ebya beauty bijja luvannyuma but manyi kye bayita okunoonya akasente okitegeera ya so oyinza obeera yona oleekana n'olowooza oba musajja yabadde ateekamu everything munnange nedda newe mbankedde ku makya ne mukwanzikamu tewali tojja kumufunamu okitegedde so mulekeraawo okundeekaanira nze oba neekuba tatu yes nali mulaavu ebiraavu byekola nze byebyo byenkola oba gwe tebikola byebyo byenkola kati nayagadde okugijjawo yes obuzibu obusanga wa thank you wamma